Akachika kavunaniza kubiyokona mchimiyachi national unity platform na kweguro kafurumizoru kawa abantu abagenda kwa techibina kadi mkalu kawa na kabiri abiri mugumo mwitundu bia Buganda abamu kubanda chimiyachi na basudu batuse nukoza kumunye sakawa ndi okulangiranga batakizga ya nebe vya langiri dua akachoke biyokondo na kweguro kubeda ngateka we emitu wevinyigiri za abantu hinga tefisua kwa njisa demoku wa sarali mchibina unakuru walero abantu manji wadiba inesumi NUP yaga wene Neku mvye jigena Maaso na kuluwa lero Simanyo wada ningu ya sumulu kujambala Olevi mwene jigena Maaso Which is a woman member of parliament Unfortunately Sisaji funye But ya chute chidja uchidoto change Ito kubantino Mjagalo kubido umuwaka Umuchise nga chikinga abantu na dalawa kata sobala kweyo girela Na kweyo wanyanga wemba demikola Mkogramu Beti badoke kujia kutu wapagama kwa agalo vwone obuvude mo beti tumumanyi nukutu kwa wate tumumanyani it cannot remain a secret kuchitabe cha chibina cha nupo isangi wa Rubaga abawagizi wana maengoli ya nabada ya galo kwa simbao kuchifocho mbako mchawo wa mkono kukadi ya nupo wavude mumbeani batandiko kugea kachoke vio kuonda mafuku ule oruo kule nguzi na olimeso mtu wabwe okufuna kadi ya chibina chino Nina maenge ya suido mkusunsula kumbako mchale mkono chifuwe cha wedo beti nambozi bachileke Tuseno kukaba ni yeunye utalibu wenkanya Obuli mchibina chino Ichamba zinkoma de fairness and justice Nchiba candidates vandi Haba de qualified kubela ba flag bearers Tebaso bude kubela ba flag bearers Ulukube mvuye jimwe jaba demu Ona agama chobutali kwenkanyo wa yoro sudo na subi wante chimina cha nupu chinizo kutuwa wuinza Kubanga tebanyo kufuga gwanga Ngane mchimina te mwili demokurasia Njaka lukumia bantu we mkono Nchinzo wendi Ilange na kwese mwonga kandetu wawe Okumaya na umbrella si chifulo kandetu wa manye Na yoro finye umbrella, watu finye umbrella Watu wa kandetu wa kubawa flag Tugenda kwese mwote ya tugenda kuangula kalukano Samuel Walter rubega mkaku ngane kadi ya chimina chino ya mumidua Yemu gwinza kwe byafulumizwa kubanga chifumo abade simbye agamati abade asinga ko manyi dubogera genya nabalala nini kubalonze kwecho simanyi credentials ze kwecho nibatu buza track record yo mu byobufuzi bya Uganda eriki nze yange mbijja mu nkoba za mugo mu Uganda yang democrat 27 years of the struggle ono ne banna kibina balaba basuddo balangi nakati we olekedde lya balonzo kusala wo anigo bagala mukaluka bona kubanga tubanza kukiriza butali bwenkanye bwo yose mukusunsa banna kibina chokasa bwandi so kibina kino David Lewis Rubongo yakanyize ebyogera banna kibina abatasode kuita mukasengeja era nategeza ngo kimwe kyakoleddwa bwe kyakoleddwa mazima no bwenkanya katso tuna criteria je tugoberera criteria eyo abantu bajja mu vetting Vetting committee yali wa 50% of the marks. Then in the team yafe yagenda ku ground na yonge wa 50% of the marks. Butu zifuna ne tu zigata ne comparinga toto oli jafunye je tutambula naye. Ku bife bitana bakulangirwa mu bantu bana kwati ekibiina kino bendera Rubongo yategeeza nga bazizeemu okutunuulira amaanyi g'abantu abatana bakusunsa balabaani gwe bagenda okukwasa kaadi ekibiina kino era obudde bonna bajja kuba balangirira. In a process maybe of all yao to jidemu with another eye then to comparing every one B every other eye ngabwe guli nti amaziga gente esanyi lya malembo abamu kubangu de batandikidde okujaganya olw'okufuna kadi y'ekibiina kino banera abaseba nabo batasobola kuyita mu kasenge gy'okukolera awamu n'abawangudde basobola okuzimba ekibiina kyabwe okwolesa demokrasia bw'alina okubeera tulina okubeera ekyokulabirako ekyokulabirako si kwe kwetaba obwetabi mu lwokaano wabula ne mu pate y'omwennyini nnyini demokrasia mwatandikira so eyawanguddwa n'eyawangudde tusobola okutambula obuwanguzi obusooka tubufunye kacwagala kugenda kulaga munnaffe yalinye amagye oba okakulizayo ttiimu yaffe mu supa era nino kikola kola ebintu ala mparamet ekyokubiri n'okumekinga sure ti bannakiramba zimbira essomero ewali mate mupita sente gyezirikofu noba ofunye miliyoni asatu obaana kwatako ekkumi Joseph Muyingo Delta TV Masokolo
akakiika kavunaniza ku byokona mu kimu ya National Unity Platform na kwegulo kafulumiza olukalala lw'abantu abagenda okukwata ekibiina kadi mu kalulu ka bonna ka 2021 mu bitundu bya Buganda. Abamu ku bannakibiina kino abasudde batuuse n'okwoza ku mmunyisa akabandi okulangira nga batakkiriziganya n'ebyo ebyalangiriddwa akakiiko k'ebyokulonda olunaku lw'eggulo. Okubeera ng'ateekawo ebintu ebinyigiriza abantu naye nga tefisobola kuwanyisa demokulasi abali mu kibiina olunaku olwaleero abantu bangi bali balina essuubi mu NUP neku mvye jigena maso na kulwalero simanyo bada ningu isa sumono kujambala wengu jigena maso which for a woman member of parliament unfortunately sisaji funye but ya chute chija uchidoto change uchokuwa antino mjagalo kubiru mwaka omuchise nga chikinga abantu na dalawa vata sobala kweyo giri na kweyo wanyanga wemba demikola mkogramu ya beti ni badoke kujia kutu wapagama tuwaga lovuwene obuvude mo beti tumumanyi nukutuko lwaiti tumumanyani it cannot remain a secret kuchitabe cha chibina cha nupo isangi wirubaga abawagizi wana maengoli ya nabada ya galo kwe simba kuchifo chombako mchalo wa mkono kukadia nupo wavude mumbeani bata ndiko kugeo ya kachoke vio kuonda mafuku ule oru okuli yungu zini wale meso mtu wabwe okufuna kadi ya chibina chino. Nina mayenge ya suidwa mkusunsula kumbako mchale mkone chifecha wedwa beti nambo zibachileke tuseno kukaba ni yeunye utalibu enkanya obuli mchibina chino Echambas mkoma deo fairness and justice njiba candidates vandi haba deo qualified okupeda ba flag bearers tebaso bude kupeda ba flag bearers ulokupe mvye jimweji haba demu ona gama chobutali kwenkanyo wayoro sidora subi wante chimia cha nupu chinizo kutuwa wuinza kubanga tebanyiza kufuga gwanga ngane mchimia temuli demokrasia njaka lukumia bantu we mukono mchinizo wendi ilangi nda kwese mwonga kandetu wawi okumaya na umbrella si chifulo kandetu wa mani na watu finya umbrella watu finya umbrella watu wa kandetu wa kubawa wina flag tugenda kwese mwote ya tugenda kuangula kalulukana Samuel Walter rubega mukaku ngane kadi ya chibina chino ya mumidua ye mugunza ko ebyafulumizidwa kubanga ekifumo abadde esimbye agamba nti yabadde asingako obumanyirivu bwogeraganya n'abalala naye ne gwebalonze kwekyo simanyi credentials ze kwekyo ne batubuuza track record yo mu byobufuzi bya Uganda eriki nze byange mbijja alright mbaniriza nyo ekyo kino ekyolwaleero enaku z'omwezi ya 29 omwezi gwa Septemba omwaka 2022 nze Moses Wamala of course ensonga gye tugenda kubenga tutunuulirako eyo nyini ekibiina ekijja ekya National Unity Platform ekya card oba flags atandise okubeera nga zigabibwa naye nga wowulirira bino bangi bakyakukuluma ebigenda maaso mu kibiina ekyo bikyali bingi nnyo apart from omusango omusango gwa Kibalama ogukyali mu kooti versus NUP Sacco n'ensonga endala zonna ojja kuyita ku mukuto gwa Facebook wesibebi live ye official your official page ya program eno wesibe bili live kujja kubeera nga oyita okubeera nga ogabana naffe obubaka obw'enjawulo ekibaddewo before the show of course badde nobyam studios ne chairman Fred Center mu Nyanzi naye olabye ate guest wange omulala ali mu studios mukibi sadat oba Khalifa Aganaga Adduse Adduse n'agamba tasobola kubeera nga abeera ku show with Khalifa Aganaga for some reasons so yentebe yojola beriwo of course Khalifa sigadde mu red corner yoka so I produce osobola okubalagira ddala how the set is sigadde entebe mu nkalu yes yemu yimbi of course Khalifa Aganaga oba mukibi sadat nagonda gene ekifo kya chairman Nyanzi simanyi okusobola okukifuna bulungi nnyo ifo cha chia manyazi wa wadai no kutula mchibu mkwa niliza sebu nange kwenye nti msenso kula wa manya ne dobo ziba mpita mchibu sadat Khalifa Aganaga omusajja akuduse wudus otika woto ndi msajja wa maji mpola obula chenyezo gama nti chanaku nyo nganzi chinumo mtu nganzi chinumiemu kubanga kuna lipo chagula nyeze muganda wange muimbi munange so ndaba nga bamunonyeza akalulu bwe batyo batitizi bwe batyo funamu okweraliikirira ne ngamba bintu bino nga byetaaga mu ekibuli kati wano mu kifo kyeyanditudde ensi naginyonnyola na converting millions and millions of people na nchallenginga
aba Atidde. Oza bachi bakuta obalo bachi Atidde program na afuma na duka. Amazima Atidde nti I'm going to over challenge you. Tingena mu challenging ambintu bingi nnyo. So kati nga omanyi nti tebagala tuwa platform. Omanyi wabeerawo omuntu abeera amanyi potential yo. Nga akumanya amanyi go. Nga alaba bwana akwongera kwao. Ogenda mufukira ekizibu. Ogenda kusuka owooli, ogenda kusukuluma. So kati abantu bwe batyo nga chairman Nyanzi. Alaba nti bwana atula nange nampa platform eyo ne tudiscussing ebyobufuzi. Abalaba nyumba, abalaba nwani siza chagulanyi. Abalaba ndi awe chifu cha muganda we. Ensonga zoze oyogera ko of course mu kibiina kine cha National Unity Platform. Ze zimu zo tugenda okwogera ko tutegeere dala kitufu ba waliwo ekizo kubera nga kimuddusiza mu program. Sagati kye kya kutwala mu National Unity Platform kiki wali ononya. Ekyantwala mu National Unity Platform tusonsoka kulaba factor ya time. Factor ya time nti ekibiina nze nali mpagira Bobi Wine era nga muwagira nga muyimbi munnange era inspiring nze nnyo okwegatta mu byobufuzi nakola ekibiina kyakamala myezi emeka ebiri nange neŋŋamba kuva mbeera ngawo sibeerangako mu kibiina kyonna ate gwe mulembe gwange ekibiina kize ku mulembe gwange kyagala teekawo nkyukakyuka nange njagala oteekawo enkyukakyuka mbavubuka abawe waffe ab'erubaga so ndaba ndowooza bwe mbeera affiliated to this party ng'ate nina n'ambitions zange ez'okubeera politician okukiikirira abantu b'erubaga ndaba nga kino ekibiina ky'abavubuka subulu kigendamu ne kyendoosi nga bwe kimpa kaadi n'entambuza bulungi nnyo political life yange. Kyekisinga ennyo okuntwala mu kibiina nti ekibiina kinsanzeewo ne mpuliriza nenda banga mugana wange kyagulanyi yesi kino akyetaaga ate ng'ekibiina kyetaaga ba members nenzija mbeere member waakyo ng'era nina bye nkisuubiramu. So nti bwe mba nga nze omuntu alina ambitions zange kubanga nze natandika eky'okwesimba mu myaka esatu emeka emabega ekibiina kyo kibadde ne pulaani zaakyo myezi emeka ebiri. So kati nga nze omuntu yali alina pulaani yange nyinza obutadda mu nsobi za kibiina kye zikola oba okulinda ekibiina kyetereeze ne nsalawo muvenge on cause time factor obudde tetulina buli awo bw'amaanyi tukula obudde bugenda so we spend time we spend money so omuntu oba olina okulaba nti kino kyeniko kintwala mu maaso nga omuvubuka oba kinziza ki mabega tutandikira wakati ninyo kyali mu program isiwe bbiri mbadde ntekeddwa okubeera ne chairman Nyanzi mwaba katwegattako Fred Center mu Nyanzi naye olulabye mu kibisadaati wa Khalifa Aganaga n'afuluma studio n'agenda kidde ddala bantegeeza nti ayinza okuba ne parking oba ekizimbe kiviiriddeko ddala olulabye nti agenda bbeera ku programu eno ne Khalifa Aganaga naye katutandikira mu kitundu ekiddako twongere okutegeera n'okumanya mu kibi sadaati gaze ayogerako oba Khalifa Aganaga ebiri mu kibiina kya National Unity Platform n'ensonga endala katukomewo tuvaawo. Kutere kumkwaniza ni mchitu chine chio kubili echa program wesewe bili mwetu cha tegele nsongezi mumachirina echa National Unity Platform echidje echa kamale miezi ebili. Awadde ya Kanega tako mu studios ndine mchivi sadate wa Khalifa Aganaga na awadde atakido kuwela kone chairman Nyanzi mu studios na chairman Nyanzi olawe sadate na agamba no sora kuwela anga nguwa wuzi wuwebuti no so katilitu agala ebimu okutegeera why kutegeera sadati byazaayo gera ku mbadde ne se chairman Nyanzi to actually respond to some of the claims okwongera okubeera nga debate eri balanced n'okutegeera claims ezimugambibwako naye engeri gya omukisa gyagutaaniza eddawo ng'ate amaze n'okujja ku show so kati awo eno ngaffe production team and the station tukoze ogwaffe kati sadati ekibuuzo ekikulu kiri nti waliwo claims zozze ng'okola bukyanga ugenda oba mu National Unity Platform gy'obadde oyagala flag okukiikirira Bannarubaga South obadde awo tugenda tuuka ne obadde okyambulira ensonga lwaki wagenda mu NUP era nekiwali ononyayo. NUP nti njagala enkyukakyuka njagala oteekawo enkyukakyuka na nti enkyukakyuka eno nalaba nti Kyagulanyi yatandika nga njiri fetwabirimu era zoluka clip kenina katambula nnyo okungambaga mazi siri politician Kyagulanyi atandika politics we abimalire bisiri hivyo
nekati wagena nga tukube njiri netugena nga tutandi kuchiraba nange nitandi kuchiraba mugetu nti mfuka banji nyoba mbite baina chitone nganze Khalifa niba mbite baina milimu bali na uwa vakabua bavalu bagi yugo na nitandi kanange nechitandi kukula chi nitandi kukula bataba kulembeza batu kulembira nganda baboba li urungi ninga tenso ongezo tebazi kola chi tebazi faku so nange nengamba nange ngoli buya chiki dilaveri nange nduza kanyigirize nchiki dilawewa abenu so kati bwenda banti bwenda bali atenga bavubuka kibina nachikoza ati muyimbi kugamba nabera inspired nyo ne ngamba butufu yeno group endufu jeni no kola chiko okwegatako era eno group ejja kusobola ku shaping abulungi kubanze nga manyiwe wo yingire kibina uyingire kibina chiku shaping ofuke politician omutufu chikuwe ngeri yo kuogera chikuwe birubirirwa chikuwe obere kugamba ngo tambulira mu ambulala yacho naye ngo tukiriza emiramu omulamu gwe kibina ekyo so nange kinali nsubira ndi kibina ekyo ndandize byobufuzi wadde ndi mwana mtu oba wadde sibimanyi neni n'obwagazi nina n'okumanyikibwa atenga ba politicians abasinga tebakikola kite bakirina kibateeka mu sente bagulirire so ekyo wemba nkirina kiche neetaga mu kibina ekibina engeri kikiina ba politicians ba stakeholders mu politics basobola okundaba ne balaba amaanyi gange ne ban shaping ne ban follow politician nchi mutufu ne bangamba Khalifa kumanyi go sobola kifo kino we simbe obuti bugenda ku TV kati yogera buti kati oli ku representing kibina cha fe yonna buli joboba gwengo mu manyandi byogera byonna bikwata biri ne kibina cha fe bono kera nawe mu rumundu tibagenda gamba kuwa mu mudde bagenda gamba kibina chikola chi ekibina kyomala so kati notandika okubeera ngu ekibina kiku shapinga kiku buildinga mu mbeera kikuwa structures era kikufuula politician omutuufu nti bw'oba ova mu kibina n'ogenda eri n'okompiti nga bali abantu abalala abantu basobole n'okutunuulira nga mutuufu si lwakuba nti kibiina ninaawe kennyini omuntu ekibiina kikukoze era oli valuable ya so kyantwala mu kibiina kunjigiriza politics omuntu ayinza okwebuuza kati kiki ekikwogeza ensonga zonna bwewatuukayo ki ekyali bakwaniriza bulungi kiki ndiye bwentuukayo banyaniriza bulungi kozi nti bino byo byabufuzi tebiri mu kwekwekerera nti woboze nontera ensonga ku mmeeza zenzijiddeko mazima nabwenkanya getunoonya ffenna rule of law kuteekawo nkyukakyuka nti nze obuzibu bwange bwali bumu butakkiriziganya na beﬁtting beﬁtting system si nti wanjigano wanjidifayinga nenga wetu preachinga freedom nti kintu oba tokolagana nakyo oli fulo kukireka kubanga nze ndi mwana muto ate sobola kulwana na bannanyini kibiina wabula nze beﬁtting mba sijikiririzaamu what I need to do is I don't participate kubanga bwe mparticipate nga kitegeeza nakkiriza so nze sa participating ate nga sina buyinza bugana kibiina kugenda maaso na ku beﬁtting kuba lwaki ekibiina kyaffe kikyali kipya kibadde kirina okusooka okutesitinga ku maanyi ga kalulu eno ebadde chansi ya honorable Kyagulanyi ne NUP okufuna chansi okutesitinga how we vote how to be voted akalulu bakakuuma bakatya obadde watu obadde okusooka okufuna structures like ba agents obadde ofuna baani abagenda okukuumira akalulu obadde obanga agezaako okwegeza rehearsals zaakali akalulu ketugendamu but bw'onoogamba mba ogenda just gwe kulinda mu final mu kalulu mwennyini mw'oba oyigira mw'oba otandikira mw'oba ogezaako kubanga ekibiina kikyali kipya kya myezi emeka kigenda mu kalulu ate kigenda mu competition n'abantu abakamalamu mu bululu emyaka 3 mu emeka 5 mwe muli aba FDC mulimu aba DP mulimu aba UPC abasoko okufuga eggwanga mulimu ne NRM yennyini so kati ebintu ng'ebyo byonna byonna oba oyina obigerage nti lwaki batekawo akamyufu kano kayambe abantu okugetinga close to the ekibiina n'okumanya ba candidate so membership card ya NUP ogirina membership ya card yo nali ngirina era ngirina so kati bwe nalabanga batutaddewo beﬁtting nalabanga tewali democracy ate gwe twagala okenete beﬁtting yebaddewo nti okususwa kwadde kugenda kubeera nga akakiiko kekenneenya engeri gye mulina amanyi ground engeri ensonga gye muzize mukiikirira lakini ensonga wategeera bulungi process y'oku beﬁtting y'okusunsula anti kati kyekyegamba nti nti nga nze nalaba nti ekibiina ekisooka kyakajja
mm-hmm. 2 months kicha ino kulonda akachiko kicha ino kulonda administration kicha ino kuetereza chimgulow branches ezeri so nze lwaki sakiriza mu beﬁtting committee kubanga kibina kibadde kichali kitu kibadde tekinaba kutuusa kukola mu butuufu bintu ebyo titekiri n'abantu bali experience bichi bado subira kibina kipyo kukola nti kyenaba de nsubira kibina okusoko kwebuza ku benyini fabasimbiyewo nti ba candidates bafe muri ready are you positive about beﬁtting fufi nyini ba candidate twabade tusobala n'okutuula wansi ne tugamba ne mu fefe Khalifa butuula wali bubanga sigwa kaloyinza kawani ne babuza n'omulala ne gubanga sigwa kaloyinza kawani ne babuza n'omulala ne gubagwa kaloyinza kawani echi ndo zabaze bachikola bazaba tukati kizza chikolebwa bwechito tekiri transparent nti kuchitegera kati buva kwecho no lyo kugenda tene kubalonzi kubale bananyini kalulu biba gwezo kwa waneno mbugwe chibi nacho chakabi bichi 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 nenga ate bali abalonzi tunaba kumanya chichi chibakola chi chibavama balonzi so, nabo bali balino kubebu zako in batia nti banange balonzi baffe tukolewa ma beﬁtting oba tukole kalulu kubange kibina kipya chino kusikiriza na government lwaki nabadde njagala nye kibina kigende ko mu primaries ne byandiganye oba mu 7 we yandiba kubeti ya gas kibadde kituyamba okufuna ku experience bali gye bakafuna okumala 35 years fe we are just 2 months so kibadde kigenda kutuyamba fabe simbiwo okumanya bani abali ku ground bani abanatukumira akalulu cause at the end of the day it's not all about beﬁtting bina bitukola bina okubanga bisikiwali nga akalulu gala abantu besayo nga kamifuka NR mu bwe bine bilalanga bakaze kabera ha no manya no pima na amanyi g'ekibiina kyo no manya no kyandi badde kiyamba n'ekibiina okola enkalala zaakyo ez'abalonzi so waganira no manya nti no ekibiina wadde wagambye abantu banange mugende kati kino kyandi badde ffe bakandidates ffe etayimu eno yandi badde gamba ffe balonzi baffe banange abantu baffe mwena abanupu mugende mwewandiise ku nkalala zaffe za ki nituba nga tulina enkalala z'abalonzi nitumanya nti nupu tulina abalonzi bameka betumanyi nti nno bano yes omuntu ayinza okwekyusa wali ku time ya ballot paper ne tulina bano nti bano betugenda okusooka ku manipulating nga tumanyi nti tulina abantu baffe nti milioni bbiri oke zino milioni bbiri kati zitutu okitegeera kati tetumanyi manyi gaffe gayimiridde wa tetumanyi wa gye tulaga tuweteredde boundary n'okutiisibwa tiisibwa ensonga zino was addressing that before the committee over before abakulembeze b'ekibiina nga ne okusunsula tekunnatuuka okubeera ng'obalaga nti kyo kyemugenda musi kituufu ensonga zino nga tewali ampa budde because that small like the evidences have you seen how this old man has treated me do you know how disappointing that is nze omuntu akuze nga bayimba kiyamaani Nyanzi naye abeewo ula wekitegeera the small Khalifa nze akuze nga njagala ndabe ku kiyamaani ki ne kiyamaani Nyanzi aludde mu politics alemedde okonteyininga obusungu n'agaana okutuula nange kitegeeza waaki kulagidde ggwe wano ku national tv a lot was happening down there kitegeeza era ali tasobola kumpuliriza yomukwawo bewasinkana era bebamu bebakulu b'ekibiina era kyovalaba ni wana za kugambye agenda kukola ki kwogererera president anoonya kakukaki ka president so nti ffe batulabanga abayaaye naye beerabidde nti nno tulinga woolaba kyagulanyi amagezi g'alina naffe ge tulina kubanga omuzannyo gw'abadde azannya gwa nsi yonna gukwata Uganda yonna naffe ne tujjanga ba junior ne tumukoppa naffe ne tuyiga okuba hiti kitegeeza naffe omuzannyo ogwo gukwata eggwanga lyonna tugukola kitugumanyi before you just bwe nga tonnaba ku tujajingira ku ngatto yange simanya ku biki so kuwulirize ensonga zange bw'onooba tompadde time kumpuliriza aganyabo nja kukwata ideas zange ze nnina nzitunde ewantu ewaki ewalala so okakasa nti ddala kitufu wa meeting kubakulembeze baawo wagezako basisinkana nga mumuli ne chairman nyazo soko kwa addressing ensonga zino before like even okumaliza naye atera eki ensonga zino zembabuulira nti boe mbigamba katenga wano twogedde wano naye bulungi sinaba kuvuma ku kintu kyonna naye ndi ojja kwesanga nti bo tebaagala nakuwulira so singa bawuliriza ensonga zino
kyenjogera kuba jja kitegeera era nze nga politician omuntu oba jja kuntegeera nze nga mbagamba nti nze nasazeewo akalulu kano nkabalekere kubanga bwe nzijja bagamba nze kubba Bobi Wine nze mubbako maanyi nze kati ne wadde time 2:26 nzijira nesimbewo nga independent kati nfunye chance ne time okubuildinga political career yange okweshipinga bulungi nga nkolagana na buli omu omuntu anzo gamba nti Khalifa wavaayo kwogera bintu bino after oluvannyuma lw'okubeera nga wamiddwa flag okukiikirira Lubaga South kweni UP card no ebintu byenjogera bya happenings beﬁtting yabaddewo nenkunyonyodde lwaki nze beﬁtting nabadde saagala ekole ki era n'omuntu ali yandaba njagala kwata ensonga zange era kwata n'omuntu eyalesi n'oli yataddewo beﬁtting niyatubuulire ensonga ze nti Yesu ogenda kugamba tewabadde budde simanya COVID-19 but yes COVID-19 waali n'ekibiina kyaffe nakyo kizzemu COVID ki 19 naye ate bano abantu ba people power kyebeera bidenze lwaki nnumirirwa nnyo Kyagulanyi nnyo lwaki nabazze ebbali kati tandike bigambira eno lwajja okumpulira kuba ye Kyagulanyi mwagalanga muganda wange nti we ndaba nga bamukozesa ensobi kinnuma nga ndaba bamulimba at the end of the day bajja muddukako chairman Nyanzi omu kuba mulimba kubanga oba bati bamugambye ensonga ntuufu nga zino cause at the end of the day tulina kusekiwalinga kaluluki okitegeera kyogera ba nti oli yambuuziza Khalifa oli mwavu tolina kyolina biki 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 nopu eba bwogeze efiiriddwaki nomugambe yefiiriddwa akalulu gweomuntu omu yokka ekibuzo kizisala nti olina eddibu lyamaanyi lyosobola okuteekawo nti nefiirwa nnyo to that magnitude ati wulira nti at the end of the day titumanyi maanyi ga Kyagulanyi we gali mu kalulu watagendanga ku mukalulu nopu teyina nkalala z'abalunzi temanyi bantu baayo bali devoted kwali bali nti bali ba die hards betugamba nti bali ne ku national voters register kozi wobeera ng'olina olukalala voters register yo omanyi abantu abali registered in the national voters register n'omanyi amaanyi go wegakoze eki n'omanya nti abalonzi mu ggwanga bwe ziba miliyoni 5 ekibiina kyange bwe bazze okwewandiisa okulonda mu kamyufu bazze miliyoni meka utandika okumanya nti nno ne wali mu kalulu mukunzi babwewa ti teri yajja kugamba mbu ate kubanga olaba wano mu kamyufu nino okitegeera so ebintu bwebabanga tebasikiwalinga kalulu ka Kyagulanyi baba balimba ate akalulu teriyo muntu alina bululu 10 kyovola ba nti Khalifa ojja muvuma engatto lwaki nze nkugambe siina bya bugagga nenina akalulu kuba Museveni keyeetaaga Bobi keyeetaaga MP keyeetaaga akalulu aka nze kange kamu famire yange nenginfluensinga famire yange nenginfluensinga mikwano gyayo bafaani bange niba olaba nyambalanga tonabo ne bazato basanga ngo tubyogere ku Khalifa okuyamba abatula banti yes mbadde I had offered him a chance aba NUP nabo ku balancing ekintu but unfortunately it's unfortunate nabo kubera nga chairman yageze naye twagira omulabi ategeere bicha mu kibiri mu national unity platform byotakanya nabyo nti byogamba dala kitu bigenda kubera nga bibasula ne honorable Bachagwe center ebintu ebirala bisikiriziganya nabyo obwe bichamwe ebiri ngojeke cha vetting ngojeke cha vetting be bantu abali ebweru abatali Uganda abalaga nti noble bali strong members of NUP they are staunch supporters era bafuna first information okuvuga Bobi Wine era bo bantu ba Bobi Wine era bavuma abantu oba ba discouraging abantu okwegatta ku kibiina oba yina embeera yonna gye bateekawo bullying, abusing ekintu ekyo kireese nnyo abantu abalala obutayagala kwegatta ku kibiina oba n'abalala ne bakiddukako abantu abo beekweka mu kigambo NUP for example ogenda n'obalaba nga tebalina profile look at Penge Penge talina profile eryawo nungi nti Penge Penge musajja yasoma kale yagenda ebweru alina mulimu bweguti kikino bwekiti akola video ze live ze ng'ali mu toyi yeyambudde enviiri zirabika bubi yeekubye kubye bipini afaanana bubi tali pleasant ku baana bato tali pleasant ku bantu bakulu na kugamba ye n'abeerawo nga oyo nno ye mujasi wa people power asinga era w'osongamu Bobi Wine bwoti oyo akuvuma okitegeera ekintu ekyo kisudde people power era kigenda kusuula NUP kubanga NUP ekulikinga freedom of speech
freedom of expression. Ata abantu bavayo ne bata supporting a NUP ono nga bavayo nga avuma under the umbrella of what NUP. So NUP nze nganze tujjejiwandikira ububaka tujisabe eveyo irambulule abantu abo balina kitundu kimu NUP koza abantu abo ensi yonna bajivuma bajimalamu amaanyi kugamba ba bavuma abantu nga bekweka mu kigambo NUP and Bobi Wine eri abagamba mu kibiina nti okubeera nga bakuwa flag osaiwe bintu byenjawunga kwe kwotadde n'ensimbi to put the record straight wasaiwa ko ensimbi okubeera nga bakuwa flag oba ina privileges wasabibwa okubeera nga you exchange it for like a flag nze nga nze Khalifa nze tebansaba ku sente tewali muntu yena yansaba ku sente na iye nze sakiriziganya na beﬁtting because when alaba beﬁtting bwenti ningamba kano kachiko kapya itu bajja kakurabutinga kajja kubeera kangunyuka kakurabutinga yensonga lwaki tebalabye maanyi principles za people power kwezimbiddwa people power ezimbiddwa ku bantu bafala nga ffe bafunako opportunity okutegeera nti waliwo oba abakandidati banno oba abantu babaddemu contendinga nabo mu Lubaga South aba corrupting oba in any way do you have any like anything like that it's evident nyungula babantu nti for example kati nti kankwe example nti era ugenda olaba kadi yaffe nti era ugenda olaba nga bagiwadde mugaga kubanga bagamba Khalifa talina sente alozi yasalina sente okitegeera dededede kati awo neŋŋamba yes kubanga yasalina sente naye nze munazze kukiikirira abavubuka bannanga batalina sente abavu bannange bensobola okulaga nti from nothing osobola okutandika without capital nganze bwe natandika without capital nga gwe nina liddoboozi lyange ne nfuuka wakabi mu ddoboozi eri so kati kyembadde nzizo okugiriza abavubuka bannange oba abavu bannange so kati bwe ndabanga omwavu omugagga era yakitutte ng'ate abayimbi ffe tukoze amawulire ku international scene nti tukoze history wano mu Uganda nti abayimbi e Uganda bettanidde politics netubanga ffe abayimbi tetumaze ne batulemesa ballot paper kibeera lwaki abayimbi abasinga oba bali mu art industry abasinga mamiddwa flag ya National Unity Platform nga nawe kwoli kubanga abayimbi bano bambi anti bo kye balina bwagazi nakumanyikibwa ekintu ekyo tekivaliwingibwa ssente naye oba n'abantu waliwo politicians abatamanyikiddwa nti bo bazze ne ssente n'okulimirira n'okuteekawo ebigambo okulimirira abantu nga ffe nti Khalifa weenaaremu kamiliyoni weenaaremu ne batya amaanyi gaffe ne batwogerera ebintu nti we bitokkakana nga batidde olw'okuba batidde amaanyi gaffe be basinze nnyo okwenkarejinga beﬁtting kubanga amaanyi nti nno we banamukwata ne bamuteeka ne kamiliyoni wali ku ground kamiliyoni ye abantu bajja mmuwa buwe kubanga bayimbira ennyimba ebintu bye babyagala biki bo bajja mmuwa cause that's democracy kati ne batandika okujjawo ate kamiliyoni gwe ogamba otya mu kamiliyoni yanyiiza abantu omanyi otya oba bamusonyiwa mutwale mu kalulu bamukuba akalulu bagambe ekyakumisiza flag one of the reasons nti ozene selfish interests or personal interests ezizo no si selfish interest ate era n'ekirala nti era nga before anyone otandisa gwe kyovola bantu era ne member of parliament bagamba ne president era tugenda teekayo honorable Kyagulanyi yasookayo nammwe bameya mwe mugenda okola ki nti enkyukakyuka olina kubanga gwe osooka okwekyusa n'oli okujja okyusa efamire n'okyusa sosaate nkibadde onoonya bibyonsi noonya byange bitya ng'atendeseewo omulimu gwange ogw'ebbeeyi kubanga okuyimba lwaki kwa bbeeyi nnyo okuyimba mba mmanyikiddwa aluwa koboko wawawa ng'ate lwansasula na busasuzi ennyonyi nzirinnyi mp mbeera nina okukola nimbeera ne responsibility nakasente akasasulwa si keekangi 25 million 30 million nze ngomuyimbi lunaku nyimba sho yakakadde olwokyo ekibadde kikutwalayo sadati kubanga bwe mbeera awo mba nina se okuloobingira bavubuka bannanga batalina mirimu nkulidde kabuwa nkubidde Lubaga gye nkulidde bavubuka bangi nnyo tebaasoma tebasobola kusiba mataayi tebalina chansi nga gye nina kubeera na kitone kye nnina naye nabo beetaaga tubatereyo omulanga nabo banyumirwe Uganda ng'Abannayuganda si nti buli omu alina chansi okuba nga Khalifa tebalina kitone nga Khalifa okubeeramu obwo bulamu naye bwe mba sigenze mu paalamenti
mbasobola kugamba government ndi bananga babuka tebaina michi milimu nje sigala nyimba buyimbi nyimba bazigani so kuteka we nchuka chuka nange kwe kugamba kangende chirozo kino nchiteke kubanga ne MPR yo orode mukadde byafako sibye byaffe byababubuka embeere eriwo tagimanyi ekitunyigiriza takikola kiita kimanyi tewali rule of law twagala omukulembeze ng'aleeta kye bayita servant leadership ng'agenda kutusavi ng'agenda kutuweereza twagala unity eggwanga liri mukwawukana abantu bali mukwawukana baganda banyolo baki twagala omuntu agenda otugatta nze omuyimbi nina eyo unity factor kuba ennyimba z'ennyimba zikwata omuto omukadde omukulu ne zibagatta twagala okulwanisa ekiŋŋambe unemployment mu ba youth ate sina bokka ne bana abantu abakulu nabo enjala ebaluma nabo baavu tebakyali ba youth tebakyali bavubuka kubanga obwavu bwabaluma mbavuka emirimu negibaluma negibabula kati batuuse n'okukula era tebalina bakuze tebalina mirimu ekyo nakyo tulina okuensonga ziteekayo rule of law tekola abantu babakwata enkya ne babata omubbi naaba omukwata enkya ne bamuta laba bona lebo katolo bwa masaawa zina ali mu ndeba aginyumirwa naye nga waliwo omusango mu kooti ibura buwembo gweyamu OFDC gweyamuloopa kooti nakati tegusalanga amateeka tegakola laba infrastructure development ye Rubaga abantu abasinga ye katolo bwa masula mutundwe olwo lusozi naye abantu abasinga basula mu ziggeto zinakoli natandika okukola nga ne musinya tu mu ndeeba ewa mwami Kalema tuli mu ggeto kuva ndeeba Kibuye na Lukolongo na Tete Busega ezo zonna ggeto Myala infrastructure development mbi nnyo amasomero gaffe nze nasomera Kitebi ne bw'otuuka ku ssomero ly'Ekitebi mbutuufu okaaba amaziga n'essomero liri ebiseera essomero ly'Ekitebi eryo lyalinga omwana asomedde Ekitebi ewakabi katutandikira awo kyali nange Moses wamala program ezibiri ndi n'omu ku abadde beegwanyiza flag babadde anonya flag ekibiina ekijjo ekya National Unity Platform okubeera nga yesimbawo mu Rubaga South ye mu Kibisadatu ba Khalifa Aganaga ayina ensonga zayogerako abadde nobeera ku set of course ne mkuu Fred Nyanzi Center waliwo claims nyingi ezibadde zimukolebwako but it's unfortunate we amulabye and he went out of the studio naye njagala tongere okubeera nga tutegeera why Khalifa Aganaga ayinako byayogera biri mu kibiina kya National Unity Platform buno bujja disappointment oba ayina obusungu ku mutima nti bamumye kadi bantu bangi nnyo abamiddwa kadi Dennis Katongole omutongole munnamawulire n'abannamawulire bangi be bazimye waliwo abayimbi bangi nnyo Joseph Mayanja bagimumye beﬁtting lwaki oba kiki ekiri mabega waabino katukomeo tovaamu